Nana Hub Mouthwash Ile dagale tufu Yenaga kasa mkuja njabe nduwa deza amanyo Amanyo kwa kuruma Bosa ye chocha Obeji nyogo kaka sanyalala Bosa nyo bamoru saisai Obo gaiza ludarumu Senyesa nana Na iwe gende deza abafere Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nana Yaka kasiwa National Drug Authority So mbani liza konyomu episode Yenaga gabi yengide kupanga nyongereza Kucha decision ya High Court yina kuzomezi nga 12 yina kulalirwa kubiri court bwa granti 1.7 billion ya fayomu wa musoro ya passing the legal test na bikunyonyodde nakulaje ne katugenda gena kuchilala but still so atalabye episode ya josoko deyo jirabe na kutemera temera court ruling ya High Court ku nsonga zino ne kugamba nokugamba nti abamu abali mukunyonyola bache nyonyolo kusinzira kuchiba kolera ngawe muri Mathias Mpuuga Nsamba mu press conference ya kola ngagala kupanga yena zaako pressure related era muri court maybe ya mwala lifeline kwa yatambula kumekuto ejenja ulo kula kula nyine nyine olo ngatembe eta chimu nti mwe mwenaba ntambi abali bagama musenye satisfied ya mateka na satisfied ya mateka gaye na tayari ya mateka nayogira mulukangaga neti ya kujira yo bilala ngaida bikujideyo era nakugambi nti omulamuzi yagambi nti sente za tamateka era epasinga ne mwalimu the misconduct mungiri jibafuna mu sente ezo era nalagira secretary of treasury abirenga akanga vula clerk to the parliament Adolf Mwesigi mochitegera bulungi so onako olwalero tuya kufuna the political aspects ezili mchino na dala sensa motion ya search kubo ejiba kidwa speaker nita among ya gami tagenda musango gongera yo tagenda kulinga bakulu sensa motion Bampita Frank Ntambi Wayne Balokeza the youngest East African professor the encyclopedia Jagannath Tula Kalida Funachai Akanyebwa soba jita the analysis chair mze kabaka mukutema atema kati sawa zino mugamba so sige ndera bale kachi tunachim kalira kalizi ni munno mugamba subscribe ku Frank Ntambi YouTube channel tomula muzwa mulo kulagira secretary of the treasury abirenga kanga vula Adolf Mwesigi of course omulamuzi wamalo proclaiming his himself ku legal matter nasala atakula the moro kusalawo so this were the proceedings as proceedingira wa wino kubiranga egenda era waliwa inzo banga waliwa tagina kula show eri ya jo mango na bagambi nti unu kumanyo musango guna niya gutuwa la mkoti ni mbagama nti yaba debwete elanga chigambi buwanti mkozo wa Mathias Mpuuga ni mbagama technically Mpuuga yetu wala mkoti nga chasingo kubanga ya gala chitu gendo kubanga tutunulilo na kurwalilo so mbade nkugamba tukia kutunulila ku watch sensor motion anita clock tano ya jiba kila Eya tukena kujiitamu ko tujitunulire challenges ye mikono n'ebyalabe yafuna ne challenges yafuna kujifuna kunze ngo omuntu I don't care nti chatwali banga deni kubanga mwali mu politics nyingi wabula yamana nafuna mikono ejali gisana okuba nti ndoge na sense of motion tugende ku floor ya parliament abakulu ajibemu obwesige mukaseda ko ngase chikubo banji abamugamba nti mikono tajja kubanga ajifuna yamana najifuna yamala najifuna it was a win for him era sa chikubo ye finally maso ga abantu yawangula kubanga notice wamala an notice singa eri clerk na notice singa eri speaker ite tugene mu sensor motion so due process ajikola inakuziwe ba 14 speaker nga amazo kubanga ayise parliament demo etule ejikwe yonsonga parliament speaker na yeba kila so for me msajja ya kuruguwe so mungeri emu bindala ebyo nebyo tugenda kupanga tutunulira na ye show eno bade sina kuira ngamba bulira itutusidwa kubani tusoda kubaganda afa ba munno watch era munno watch kugamba jibire mitwali 3 you subscribe with us obire ngola ba film gwanyira film oli bweru gwanga oli mu Uganda okoze summit imbagano todda mukwemenya
kubera nti no oteka mu transport munjo gine mu town no nye filimu CD baganda afama bakola mu CD abawe bitali bitukirivu za kwagula kwagula tusha kubera ngolaba ne wanoku munno wachi gwe werondera gwe robota chogala kubera ngolaba tuli mulembe gwa online mulembe gwa digital so changu nyo subscribe with us films kwezili mpitirivu zoya ne mitwaro kwezili oko kasavu kanyama mba videos abenja uro okumanya ebisinga ku munno wachi namba ze simu genda ku mitimbaga nojafeko nakwe tuli banango bofunyimo obuzibu no benkenyira e numbers kwezili za customer care ku posts za feze tukola ku mitimbaga nojo na Facebook X Instagram TikTok genda ko ni updates zibirako za film zini namba zibirako namba zili biri ko solo kwedango weleza message wangu okuba kwezili oko baganda afabo kubiri bibanana habo mouthwash nana bagamba anti akadagala ako kali fully approved by our National Drug Authority. Kakula kumbwa de zona za amanyo. Amanyo gavamu msai. Amanyo tegaguma burunji mukamwa. Akamwa kawunya bubi. Woteka yecho ukulia chona. Uwachi nyugugoba chocha. Amanyo gari ya kitinga. Na ulirango ula mbubweta midwa. Pane kozesa nana habo mouthwash. Oka spray inge mukamwa. Psst, psst. Uwerenga ato senya. Mpola, mpola. Mudbanga tono nyo. Wajja kubirawo improvement ya amanyi era ojja twebaza mudda so bebanana habo mouthwash na wali beri wegwanga osolo kweranga ukatumya wano nika kusindikira nikagenda yo nika kutuka kawo nobiranga nawo ojja kuona sente mpitirivu zenzo kusasanya nga amanyo gakuluma wano wendi tuli ku Nature's Wild echanja era ngenda kuba nkolira ku services ziliwo ezenja ulo abula obutamala nyo budde badde nkugamba tuchali kunsonge ya mpuga nani tamong ngejele wakide nsonge yu so na gamenti budget ya ita ilali gale mlamuza salao na gamenti ya passing a legal test so baku kusa service award item ya musabu mga bekwese musabu heading ya ex gratia payment so ubeaga na vitesi wako mbu nebita netugendi dao nechibuze chukuru ababaka bafinafe bitusindika bakola oba ebintu bino wekibanga kituufu nti koti yalabye nti no byayita mu mateeka byayita ubitya kuba okibanga koti yemazeno ne salawo ne era bano okulaba bise mu item eyo musanvu babitadde ko subheading ex gratia payment service out tekibiranga yo bise mu executive budget awo naona ababaka bafe bitulonda baliri dawa. That is one of the questions zemba de nebuza ko kumale banga lya miezi ina wabula nabo munsala mu ndabawe ye bintu bagama nti bichimu kya kukusibwa kukusibwa ku Hansard tewali kiriyo atenga kisoboka ne Hansard era ibaji controlling abasobola okubyeterayo awo ningamba nti maybe ukibanga kicho kyaberawo obasasira emikono jibera handicapped but if not machali bwekito nga bachikola we batyo channa kunyo kubanga tubalonde kubera nga mulinga bakalabala babaffe okulaba detail pa detail ebintu ebyo nimusimba ne kuli atisi musimbe kuli chita obuyisi ntugala saja basimbe kuli nga izibadde ku act sendala ebisanje kuita tochikwata ko kuita byonabina tisi they put up a resistance, a fight. But if it is the other way around, chibi, because to ebuza, lwacha wabakabafi, insonga angezo, tebasunula mkusoka, lwachi beba kila kumulimu. Chitegeza, ati waluwe mtu bela minyebi sibuwa, mumateka, ninga waluwe negligence, ya wabakabafi, wakina bangaba watchdog, ngibinyebeba kila kumulimu. So, we wali yebebe fuzi, so kiru wako dalao. Why it happens like that? So yemijimu kumirimu yemikuru ijambo ba parliament is appropriation after appropriating tosobola kukoma we na tuno tubulya tumanyange lijayitawo it means maybe temusoma bintu era obasola kutira muntu n'omukuliso it is a collective responsibility for our members of parliament for you to raise the bar higher not even higher highest kubanga ebyaddala tufirwa sente mpitirivu nnyo fabasa sura sente za bayo musoro wemba kalenga mwabisoma
maybe temwabi understanding and chochi bela chabulabi. Ntwina abaka abasoma ebintu nga they don't comprehend. Nga twali nga mu class nga abana tusoma era nga bano balaba banyikira basoma ebitabo. Abamu basomera ku mboka abamu se ku mboka ne wala abasoma. Naye obuzibu ku bi understanding it was a different also issue. We wali obuzibu. Batusoma ebintu nga byebimu. Tusomanga notes ezimu. Ne wabeeranga abafunanga ekinaana ekyenda bantambi. Namuli mwafuna 0102 paka ku 0101020 30 ninga mwena mwena mwali musoma obokitegeera so biba bakafa parliament abamu mulimu abakola era betula abadde nga bajja bakola mulimu abala ekinene nnyo the biggest percentage nga bebas so judge alaba buli kimu nga we nakunyonyodde jjo n'agamba nti appropriation yaliwo era bayita amateeka legally wabula na raising red flags naddala ku moral ground sogera ku the misconduct ya awo nangu omulamuzi mbanja kumwebaza so etasimye bulajiwa at least yatutangaziza wano mungeri gyalambise misconduct ngeri gyakolebwamu nga nakunyonyodde jjo nti bino byali bya kifere era nalinda ba frontline kuna ku lwokuno lwa wiki ewedde nendaba emu ku mandwa za mathasi mpuga uchi za bedi bwanika mandwa ngegamba ntifwe tufayo ku judgment kujisoma yonna yonna tufayo nnyo wali ku conclusion omukulu gye yakola era fe yatwejereza nedda bannange temutusiwaza kubanga mu nsala oyo mulamuzi ayongera n'alambika ebyenjawulo controlling ayirambikibwa kyannaku nti abedi siwa mateeka musawo wa bisolo ya pasta simanyina wabikola ddi ninga mu mateeka each word matters ekiba kyogeddwa so tusoma ruling nga soma bible nti Yokana 2:2 chapter 1 verse 2 ebya Yokana Yohana abamutume Nineve na nyewe jemira katonde chenya ndi chimumira nole nsonge court ruling ye inakubanga isomebwa yonna every detail matters sina court ruling amateeka buli chimu buli word chimataringa so tojja mu chicho weka chaitwa mateeka tuno kudde court ruling yonna nerambike etya process je mwafunira musende zugende mu mateeka wali yali yonto funedda because omulamuzi chayogera ya nabuza kuna kulajo nabuziza ani yagenda mu court ni mubabulira nti yagenda mu court yatwala yo musango ogu mu kusoka bamuyita concerned citizen Daniel Obwete na ye Daniel Obwete okusinzira nga wina kugambi nebijja ku meza nti mukozi wa Mathias Mpuuga Nsamba na wala ba Simon Kagwanja la abakozi be so eno yali matter in the domain of parliament concerned citizen ye aduka atya mu court kweno issue ya yalina kubiranga ya member parliament so bachikola nga kiteketeke nga balaba basa kikubo bano singa bagenda maaso n'abaka ba NUP abalala baani bajja tufuukira akayinja mu ngatto so ne badduka za mbwa mangu ne beetwala mu kkooti era omusango ogwo omuntu yali asoose ogutwala mu kkooti yali mabirizi na withdrawing mabirizi withdraw maybe waliwo ekikulumbadde kyamutuukisibwako jajjeyo bo beetwaliyo ebintu bino tebigwawo bugi by accident so abakulu beetwala mu kkooti technically so mu Uganda muno you cannot win by tricks all the time you can win for some time but not all the time especially ku bantu nga bantambi nga bali we bali abasolo kola nga bavulira abantu no kosa kujanuka koti yasazewo koti yalagide koti temufula bana Uganda basiru basajja mwe but anyway let me not go into the nitty gritties kangende ku the decision ya judge Douglas Singiza the court ruling nayo chiche meaning amu yobufuzi sensa motion ya Theodore Sechibu kwa baka abana abawo utanya 1.7 billion sent ezange ezizo ezafena abawe bo musoro so legal na kunyonyude the petition ya sense ya Sechibu the sensa motion yali echa standing before Friday
before Friday. Why? Mathias Mpuuga nsamba mukwetwala mu court. Yetwala. Ngecha service award kichali kiri ku mwaji abantu. Yadduka echi yatwala. But mu motion yasich ku the petition. Eyayina okugenda wa speaker ajikirize. Speaker abigane ku lwokutaano. Mwalimu ebintu yala bitirivu nnyo. Petition ebyagirimu. Era woba ogisome because nafuna obudde ne nyisoma. Paragraph ye musanvu mu motion yaba sechikubu. Ebisinga bindi wano. Bagenda mu maaso ebyaddala nga bavudde ku kya service award. Because mwalimu ebingi. Paragraph ye musanvu lwamba njijukira bulungi. Batunula ne beebuuza ebibuuzo naddala ku ngeri. Eyewuunyisa, eyebuuzibwako, eyensaasaanya, the spending ya ssente y'omuwi w'omusolo mu bintu ng'ebyo weebityo. In fact, obubbi bwa ssente y'omuwi w'omusolo nga bayita mu kwegabira. Ziweebwawo zitya abagenda ku zi trips ezo zekyeyonoonero n'ebirenge ebyo because byali bingi ku ssente yaffe byebyali mu motion paragraph y'omusanvu. So, basechukubo batwale yu bintu bya labinyi ngavude kucha service award wadde chaliko ne bagenda balambika ne bidale bino kubanga bitesebwako abasajja baningeje ba musente engera asajja batwale musente jibatwala mabana babwe trips bachara bichi binji yingeje bagabana gabana musente ya fe yange nawe bye bimu kubyali motion ya sechukubo Theodore. So ndi mukubulira lwachi sensor motion yani badeli galenge cha standing wade court ruling yaita era ne speaker najye yambisa ku lwokutaano na collapsing sa censure motion. So mu censure motion ba kuyambi bali balengeza ke bintu ebirale byenjawulo ebyali bino kubanga biddamu ku discussing wako okwebuzibwako ngojeko echa service award omukuru kyatembeeta nti bamwejjiriza kkooti nitanene amuyambako. Sekikubo naffe bannayuganda twali nnyo ku misconduct. Engeri y'ekiyayi ey'ekifere gye bafunamu ssente ez'enjawulo. Bye byali mu motion naffe yetubaddeko nga bannayuganda. The misconduct. Era omulamuzi byaddala nakunyodde jjo yagamba nti ligale. He proclaimed himself on the matter. Nagamba ekyo kyali kigundi. But nagamba nti there was the improper misconduct. So webuze muri bwaba maze okubanga ayisa nti maze funa mateeka ate lwaki alambika ddala bingi era n'asalawo nagamba Adolf Masike clerk to the parliament abiringa akangavuwa. So ebyaddala motion y'abasekikubo teyalina kugulu kumu kwa service award yalina amagulu amala ag'enjawulo ebijingi byesimbye. Ebibuuzo birina okubanga bibuuzibwa ku Uganda omuwi w'omusolo nibali mu censure motion anita gyebakidde nagamba tekijja kusoboka. Ekyokubiri lwaki censure motion eyo yali eruddewo okuggusa abakulu beekwasanga basebulimanyebo nti ensonga ezo mba mugidisikasingako katika mbabulidde legality tuvudde ku mulala kyolengenda kuddayo kuligalite mateka tebayagala nnyo kudiscussinga musango ogwo public domain because bali wanzo kupanga tutwaliwa mu court nga betutte mu court kubanga mu mateka bagamba ensonga ziba ziri before a judge o court nga judiciary tena kubanga esalawo a matter is before a judge o court that doesn't just the judiciary hasn't decided you are not allowed to discuss upon it discourse sub judice mu mateka. So basekikubo n'abalala tebagala kubanga badiscussinga kyabali kya service award mu kkooti. But essaawa zino ng'omulamuzi amaze okubanga asalawo kyekiseera takola engeri gali wadde bamala okukola rulingi ngaeffe balinga bo kitwafuna mukisa kukyogerako twakiyitiranga kumpi abamu. But for today tusobola okubanga tubyogerako ligale n'ensalawo eyo ne tukubaganya ebirowoozo nze naawe nammwe abaliyo ne mu comment section. So kooti yegamba nti musango gubeera in the matter of judge tekukkiriza kubeera nga tugogerako because you can influence the decision y'omulamuzi omulamuzi abeera bias tebana deciding otherwise. So they prohibit any public discussion about that matter. So
today, let's go in the matter legally. Matters in programs and by the way, because CK is Soma Uganda. If it was Soma Mkulu. So, Chirungi nyo, koti ya maliriza, ni wa rulingi, abantu ngafe, we can discuss. Parliament still, ya ni bade sabo discussing, singa sanita, kuteka mkumusada kumusu ya ota ulo. Bani bade mungida insongezo, kusinzira kubuwa ilo wenja ulo. It is very unfortunate. But that is politics, we nakugambi. Nenze, sechu kukubu, nabalala, abakola whistleblowing, mbebaza, ntululu bajikola. It is rule 110. Ngala kuri process balije batu ukiriza basechikobo. Rule 110 eragira one because it is bachita batya. It is self-explanatory. Ngala kuri sense of motion. Lwache ba dicha ino kubira ange standing. Abano. Engeri. Jiba akola mu ama nkwetu. So. Clark ba muwandi ikida. Eana yaba gamba. Aba wa evidence inti. Yamba mpeleza speaker. Speaker ya ino kulikoringa parliament. Okujita. Etule musongeyo. Sensa motion diya nkubulida. Why speaker ajikola pusinsa kulokutana. Kwa speaker taina kudamu kuandikila basa chukolo. Soko nga mazo kubelanga, bakula the due process. Nwagende wa clerk. Speaker haba ina kuishuinga notice. To all members of the parliament. Kuwanga yibate chari sa chukubo motion. Ibe vude mikono je. Ida wana yaga tugende uo mpora nyonyo leo. Clerk wa parliament, Adolf Message. Waba mazo kuwanga tuwa ila speaker. Nga mtakawe gara gira. Nge mikono juwe deyo, jifunise. Bawa clerk, bamuwa notice, clerk na ye, na wa speaker. Amu ishu ingida notice, the notification. Uli na ye, na ishu inga, awaka parliament. Wona, sile se chukubo kachiko. Kupango no mikono jita isiwa, ajifunye. Katisha wabaka wona kuja kuda mtu debating yako. So guampuli liza, mtule kushua ya feno, the analysis chair. Speaker yabadde ina kolachi. Saidi yabasa chukubo. Na amateka ntibagagobe deburu unji nyo. Chikugambie. Speaker ya ina kolachi. Ila ya koze chila wachi ya chukoze. Mwabadde obi ya abufuzi. Politics. Ila bizanyi. Because from day one. Abadde ina interest. Motion ni mkuprotecting aba mpuga. Interest yabadde wo from day one. Of course we all know. Nenga temu mateka, speaker taina bana che kubidiranga presiding office, aina kupanga gubeira mateka, the process. But mbwange ya Uganda, ibintu ebikolebwa. Amateka bagavako, nilazanyi ya byobufuzi. So, insonga, ticha liya mateka, ya byobufuzi. Kanku jukize ke mabiga. Waliwo instance, waliwo incident, ya galo ufana gana chino. Mujukira kasera, omubaka nebanda uyafa atali wo omubaka abita sirina nebanda yafa 2012 kumyaka 24 ejo buto era ali akikirira abali bawa butalija district ngomubaka omuchala oman representative for their constituency yafa mukazi wa ero kufa kwe kwa rising a lot of red flags at the time. Era omu majukile nyoko musango ogo. Pathologist omu ya juu nganagama nito kufa kwa nebanda. Kulino kubanga kwale tebua. Nito omuntu omu ya gata cocaine. Teba njaga. Mu white wine wa nebanda. Pathologist. Ama jukile musango ogo musoro kubanga. Ama jukile. Nda kunyonyula. Ruachi incident yenu. Ya mpuge fanagana mkone ejo. Insongeyo ya tuweza kubunkika at that time 2012. Ila mbimu kubiazuwa. Bidaga. Pathologist. Agamba. Minabidi everywhere. I'm not alleging. I'm not. Nti, bagi na mlabara tolemu UK. Okukibida. Echa soa mgenzi. Yani wachizula nti mumwengi.
nibanda go yali anywe the white wine, they found traces of cocaine. Expert yomu naagamba okusinzira nti omwenge ogwali mu body was 35 times below the toxic levels, but cocaine was 200 times below the toxic levels. Expert yomu ya gamba, pathologist nina agamba chiri, but sagala nyo genda yejo awa wenye nini chamu vila kukufana wichi simanyi utufu wabiyo ni batu, that's what they said. Neche ni badenya kala okujamu nti abaka wale kusadi opposition okufa kwa nibanda kwaliko ebibuzo ebikulu bingi neti ya ina answers baleta motion okulikolinga parliament okujja okutula mu nsonga ezo zumba kamu nabwe yali amaze kubanga afa engeri eyatategeka bulungi nnyo, there was foul play. So motion yeyo abaka parliament basemujja ebiseera ebyo yali mupya mu parliament bafuna akaseera akazibu okumuvinga motion okufuna emikono era batambulanga kiraba mu kufuna emikono ba MPs ba abalala parliament ebirenge etula mu nsonga zinnebanda. But do you know what happened? Mukwagala ofuna emikono ekyo temuba menyeramenyera bude politics abirazanyibwa nti kyosoka okumanya parliament yawukana ku kooti onali dissecting omusango gwa Jose Nyonyi versus Dindi Boa Sava aba yimiride ku kikati njaba nonyereza. So mbade nali gamba nti kooti bintu bisatu bimubeerako, you argue the law, you argue facts, or if you don't arguing those two you just argue. But parliament ehirya liba de custodian wa mateeka, because program that is the legislation, the legislators ngiyandi badde custodian wa mateeka ate ye kikolebwayo is politics si mateeka. So nkono lecha nebanda ndi mukunonya emikono jo basse muju mukaseera ako kusonga ya nebanda ngabaje muvinge chiro abamu kataba tomerwe nga neno banamayanja bagala kugiziza olumunga besanga abantu musoro kwesanga makaga parliamentary ya nyomu magawa nokwetomera. It was a tense moment bana muteke ko bantu muteka ko bana muteka bantu muteka ko politics started to play the politics nabi nakunyonyo de politics plus tricks politics but la semu juya mayane bafuna emikono ejitagisa nga se chiku wajifunya ku bampuga yani ba submitting iyo akadaga kadaga yali speaker demokuza yoko 2012 tuyanga bali mu lost files but shall ko analysis chair nange frank antambe kadaga bamulo kubanga bamuwa yagamba ndi kwabo abali ku list yafunye ka abantu batano abali bagalo ku withdrawing emikono ejo era nakabate manabagamba therefore ensonga ya has collapsed tikomikono je mulese batano kubo bagala jijjako therefore you can't proceed. The motion has collapsed. Bubu bujoguri, obukulebwa. Nemu kyampoga wekito, wuchabadde. Anita dida na Mungu. So, mura alitu hawa unyonyode, tukuyade gubasingira ddala. But wanebyo bufuzi, biyambyeko, mpugo kumekizono ratinga. Kubanga, kadaga wagamba basemu jo, ntolaba gara kubanga bajjake mikono. So the collapsing is the total corruption. I mean collapsing. Name of the Gakoko or HT or Pakabulo James, the Speaker of Parliament. Try to vote them CA, not against them Parliament. In Yetuliko. That was, he was the first speaker more set up. Yali speaker 96 speaker 98. What would petition, a motion, a record do a call Muhoeza Jibemo Wesig, or look misusing office CA, Marimu, of course, abuse of office. Influence peddling, ne bleaching, and regulations. Never want to jump with sig. If you can't hear Jawed, Atam Bagal Kwanga Baji Jaku, Opacabro Nabagamba, Muliban to Akuru, Abay Name Tree, or take a court to Mukaranaga or Good Jaku, Atay Navagana. Nay, a court decision, ye as the presiding officer. In Songayuni is Galone again and Mars. Ochtegi, auntie. Presiding officer nga speaker chiba mikono je chali mja wa pakaburo chali mja speaker kadaga wano anita na yaza nyikadi ye ni politics. So
motion zezu business satu gym nebanda neno yampuga zagala okufanagana the motions just mbizali zagala kwa jam bwesigabo ekichukamu kitono nnyo zile bilefu zizanyibwa just the content sezirimu zezawukana but zili familia but zonazona deciding factor was the politics neno nayo chechibaddewo sechikubo ye tumwebaza omulimu agukoze but tekibadde mikono gye musajja watu kibadde mikono gya speaker as a presiding officer kubanga abadde amateeka yegamuwa as a presiding officer osalawo kyayina okubanga kyayagala nga sina kya mateeka sasologa tugende mu maaso yasolo kisalawo but wano ekisookera ddala from day one speaker among yabadde behind yomu kwa abadde behind mpuga okumujjamu obwesige nga buli kimu kyakolebwa mu ofiisi ya speaker okwewa ssente ezo kyali kigenda kulabisa speaker mu kaseera kano nga ne sanctions zimulika ez'obuli bwenguzi so decision ya bweti okugenda mu court ne beetwalayo omanya click yonna yonna so nga kyebasinga okubanga ababala twagala kimu court to proclaim itself on the matter twagala kimu nti oguba guli mu court omusango eno tetubakkiriza nagu discussinga kuba ntambi subjudice nakikunyonyodde wetufuna decision ey'engeri yonna kakati ebisinga nibyo bizannya eno mpolampola okusonsekamu ebintu ebyenjawulo ebyasobozesa omulamuzi okugamba nti byonna byonnambira bye byali mu mateeka abaka abasinga bagamba nti ebisinga babikukusizaamu bukukusiza naye nga mukubikukusizaamu baagala kukolera judge soft landing mu decision ye era judge decision najiba wa legally wadde nalambika morally but bonga kibali baagala any decision that is positive akatono ngeri ku kino kya service award kiba kiyamba speaker okubeera nti nosesa motion agikola kusinga awo webatuzanyire nnyo because court we proclaiming a cell phone the matter speaker agamba issue has collapsed because aba ina ground olaka daga yekwa seche mikono nagamba matter collapse ntugira kujongerayo olutaa mungu gotumanyi fenno bulungi anita nti mwene yonayo nembera sageno abadde timu mpuga so kiba kitegeeza nti bampuga babala kinene nnyo okwetwala mu kooti those are the politics ndi kiziyiza paalamenti okuziyiza okudisasinga ku nsonga eyo ngaomusango guli mu kooti olwa subjudice ekyokubiri kooti wemala okukola ruling kooti high court ngekoze ruling omukyala aba amaze okufuna ground anita yafunye ground era ku friday in fact njagala nkunyonyole ku tteeka mu constitution egamba nti parliament tekkirizibwa to alter decision ebeera ekoleddwa high court so by that the motion had to collapse this is a motion of such cool of theodore it had to collapse kibi but that is the politics of course so presiding officer interpreted ebeera mu mikono gye era yataputa kati kyobo ino okwebuza from day one anita ali ku side ki anasalawo ki amasetera nga ali ku mikono gye mu kaseera ko nga high court emaze okubanga eyisa ruling so censor motion ya search kubo ebadde yina dealinga n'ebintu bisatu the legal oba the legality the morality nolwokusaidi omwe w'omusolo naffe abannayuganda abalala so legality nkonyonde kooti yasalawo ne interpretation yakyo eri presiding officer anita among ku kyasalawo naye ku friday fenafena society gyaliko twali tugimanyi era seewuunyiza nzi ngakola kusinza so morality part yeeyo judge gye yasalawo disciplinary proceedings one zigendebwa clerk wa parliament the misconduct eyakolebwa
then fe kusaidi ni ya fe ya bantu. Echo chetuliku, ila chetubali tugamba. But yokusatu, the political matter. The politics, the tricks, the politics, the politics. So, ezo, nenga zibade zisynchronizing, zizu sene ze gata, legality. Legality with the politics, morality ni sigara ange ilioka. Morality ya fidi ya fidi tu sigaza. As a win, but never to all a bidi, is by ambieco. It is what it is. Kwango mlamuza, sala anyonyola bulungi nyo, ramuagara. Though yanyonyola kumarite part, to be binding a legally. It's binding a chilichim the legal ruling. Giacola, Ireno. Opinion ye, kunsasanya diaria mugurugunya co, legate to be binding. That's why I extending mu treasury. So, accounting office, clerk wa parliament, echibuza na echiriwe sawa zino. Judge, uwo mazusala ukuntichinu cha legal, ala secretary treasury, ata disciplining atia. Uwono kuchogami chiri legal. That is the contradiction in the ruling. It is the contradiction. Kuba naye Adolf Mwesiga, who is a lawyer, naye asobola okutwala yokufuna okwapiringa. Nti wali agamba ekiririga atenze eno, lwaki nze nyigibwa. Okiraba. And another explanation it can be, nti bano bonna bagenda okukikola nga bagala okukozesa Adolf Mwesiga bamuli bamulekeyo mu kinnya. Politics, what? Politics. Either one, okumukozesa bino byonna byonna bamulekeyo mu kinnya nga yagenda okuvunaanibwa. Boba bidenga ba clean sins. But the chisoboka because the morality part yaba na Uganda bibali concerned. Abagenda okudlayo mu ballot basaleyo balonde impugudo batodda. That is the biggest win for me. And for people like Frank Mtambi, you can come here and explain to people and dissect issues. Payamba kunyo omuna Uganda okugamba, eh, okay, that's what I'm doing. So the politics baziko sezala zibazanya example nyinzo kuwa wale chimana cha rights network ekibina chali chirina omusango ogwali wo wakati wa cho rights network ni attorney general wa Uganda nina kuya ku the legality how technically it has solved ba akad bani ba among rights network versus the attorney general. Yali article 92 I think I'll cross check later. Bagamba nti it prohibits the passage of the legislation to alter the decision or the judgment of any court. Can cover them article which I think is 92 ya concession ya Uganda. It prohibits the passage of legislation to alter the risk protective legislation. We gamba. Era eyo anita abamaze okubanga afuna kyagenda okubanga yekwasa era kyafunye kunaku olwokutaano. So, nga maliriza episode yenu kuba mpuuga ni 1.7, ngesawa zintegenda kuddamu kweyongerayo. The biggest win is not the legal aspect because they thought it is going to cleanse them mu ba constituents abalonzi naffe. But nedda, omulamuzi wadde wabaddewo contradiction yeyo, but fe tugenda ku kiri. Echa nabanyonyo dolo nakuruwajo nti abakuru bakwesa olukwesikwesi nakozesa amateeka ne biyita nga beeyambisizza ex gratia payment ne bateekamu saavisi awadde kitawulirako item y'omusanvu n'omunaana ne beeteekako amannya gaabwe ne ssente ebintu ebyo nga tebiriimu mu mateeka tebikolebwanga nako ebasobola okuba nga babikola. So munnayuganda asigadde eyo ekyokukola okimanyi. Esonga nzikunyonyodde decision iyo okutwala but kirimu glass enjeru.
wawe ili light okumanya mazima nti abasajja bazanya ebyobufuzi byabwe na ye bisobola bakumira mu bifo byabwe for now at least omuna Uganda amazima agamanyi era agategedde amazima gayitufuula abenkanya era aba amazima nsigadde ndi Frank Ntambi Wayne Balkiza the youngest East African professor show kanjukomye wano onaku olwaleero enamba yange y'essimu yeeyo 0701870959 just in case you want to reward me for this show neyanza nnyo neyanza egomu kama Katonda abankumire era mweraba.